abantu bangi obeereeyo n'owulira omuntu akola ku radio abaana abantu abakola obulango n'ogaba bannange obonaani n'owiza abaana boogera firimu n'ogaba bannange afaanana atya munene muwanvu muddugavu mweru ebibuuzo ng'olina bingi naye olwaleero twagenze Kanaaba ayi olowooza ndeesaani abatalina tulo mwenna tutuse leero n'omwami ayogerera bufirimu obwo firimu ki yasooka kwogerera shiri neggwa mwena balowooza nnyo okubukedde ayogerera shiri neggwa n'ayogerera obubuze buddako ayogeredde ica ebbanga lyonna lino lyonna n'ayogerera ashoka batalina tulo lwaleero tutuuse era tuli Kanaaba n'omwami Henrico agenda kubatubulira haso ye ayingira atya firimu zino lwaki ebinayigeri yabe tabyogerera mu luzungu lwaki ayogerera zino zokka ez'ebiyindi Henrico nkwaniriza nange sanse kulaba mama Henrico sindako mu byalo byonna nolonda mu Kanaaba actually kanstandikire ku ekyo abantu abasinga bali balowooza ekyalo Kanaaba tekiriyo nange nali omukwabo nga balowooza obandi mu kujeregerera mu firimu ya Aisha kubatu bali batandikira Kanaaba ne Kanaaba tuli wali watya wakulabikidde watya okerwa kuba wala kansuubire ne abantu bayo balungi nsanyisa okulaba amanya bangita Muwonge Henry neerikola sentence Henrico ngo wali etonderayo ya Henry anti Henrico kitegeeza Henry Company kitegera ogeza kati ekigambo Henry kibeera HENRY ne ate Henrico kibeera HENRICO kati CO stands for company so ninajo bayita Henrico videos era nterokola movies n'endala n'ennaku zino nsinga kola documentaries ziri mu sente kati kodda mu zino bawa kakakola misinde ne bakasalamu abasajja bo ku Majestic tubagala bulungi oba oli awo nga kali jjinja nenga master bagiguze 10,000 ebima byokozesa biri mu millions so kati onogamba wa documentary oli ajja kuwa emitwalo nga 5 okiveemu eniko ina sente era nina kyeshudagenda ka soga tuddeko emabega Henrico otandika otya okuyingira mu gendo olwokogerera actually nanze nasoma business administration ne nasanga obuzibu mu kusoma nti daddy mu biseera ebyo nga ngenze mu class senior 4 tata be bantu bana abayina engezigezi teyasoma nnyo ye nebe bano batata abagala omwana wasome amufule ikyata era omuntu yenna yina nga teyasoma bayagala omwana wasome naye ate tata ye yali wasi kuba yatuka ku extent ngamba mbuno sigana buganyi kuwerera ne vila dala waka kati mbami yali mukwano gwange nnyo nampa amagezi nalina kojja wange maganjo ate nga ye kojja ye muvuzi wa taxi Henrico mbuzabuziza maawo wano dada geno gamba ove waka ngansonga nga tuli mu vacation ya senior 4 dadi bamugamba oti waliwo ekibanda ekawempe nga waliwo omusajja bamuyita musiraamu nga twali balabi ba firimu sijja kulimba era nga tulana mu maaso ne musiraamu oyo nga kyali wange nze nywa ku buugi bwe akati nga tubeera naye kati engeri gye waliyo engeri y'eddiini ennyingi waliyo obulokole kati oluusi baasabanga eka then nzija n'enzivuunula oluusi omwaka ogwo guli mu 1995 so nga ngenda mu njiri eyo oluusi nembuulira nga oluzungu ntegera bulungi senior 4 boyina nedda just okuvuunula oli kyagambye kuba mu njiri ate kyetaagisa Henrico nga pastor bwayimirira nga alina ddamu ngono ayogera muzungu ddamu mu Luganda tebabayita ate abo bavijje abo babayita ba interpreter interpret oli kyayogedde translator kuba nti at least ongeramu ne supu Isaac n'omuyita oluusi kalifani ekitanda n'okiyita amazongoto meaning eba yemu nenga okinyodde nyodde abantu oteddemu ebirungu kakati mama wangamba gendo ogirobere wakojjaawo kambudde nga ndi wakojja omusajja no gwenyita musiraamu yali ayogerera nnyo firimu ekawempe by then oba ye yasooka kati nafuna kaddiru wayise omanyiyo waliranye kawempe kati eringa bagenda mwongeza sente by then bali bagaba omutwalo gumu n'ekitundu gwali mungi kakati bwe yeefuula nga yayagala ddeeri ebwayise eno bamwongeza omusala ng'omanyira bwe tukikola nodduka eno mbweno bagguledde omugaga n'agaana kati omukulu n'aŋŋamba ne Henrico oli mukwano gwa musiraamu tuulamu tulabe konze abantu sibasobola kubanga nange nga ndi muto oli musajja mukulu gwengendo tuuliramu kati waliwo ka firimu ke nasookerako bakaita Passage of the Dragon
Bruce Lee yakazanya by then film zali nga zinyuma nga temuli mu science fiction era nga olaba omugere noloza nawo abasajja abakulu osobola obba so omukulu nangamba film ogyogerera omala girabamu so ogistudinga notegera storyline then kati wano ogenda ogyogerera era obeera ng'era girabamu nino kati bwetandika ogyogerera ba customer edda byalinga bibanda kati banywa mu chwayi banywa obuugi nenga ekikwaniriza okola ensobi bikopo era nga ekikopo kasita kitandika okuuma bakuba bonna nga bonna leo omwembi wanajja ne bamenya obutebe kati mu kya film is a different story nga bikopo kati nakola ngazo nangumiza omugongo nsubirayo ekikopo waliwo yankuba ekikopo yali muwala naitwa namwinako beef nga bwomanyi kati enkeera kawoya nangamba ojja bisobola ye boss namugamba naawe ebintu bizibu ko yenedda Gerard yakolerako wano ne bamukuba ebikopo nga 10 this is your first time ekikopo kimu abantu bano bwebanalanga musiramu tajja bajja kusiima konze ngompadde obuzibu kati enkeera bwenzira ye wakojja tewaliwo masimu waliwo landline ojjukira bulungi kojja nangamba mnawulidde mbu wagenze Kawempe oyogera film taatawo tanfuukire zike ne kojja naye yali mulokole akojja yeti yali just oba mu 7th day wekito nambuuza mama wa mugambye konze anti gwe lunaku lwange olusoose nanga agenda omugambeko kuba mama wange yali mukulu we kati nenzija mama ebbali namusanga nakumulirwano ekanti ayo mama ne mugamba nafunye omulimu ne sinagutegeera nengenda kugezaako nga wale yange eri bweti musiramu ana ajja kudda kuba baba n'ebizibu ate ezo sente nga nyingi kati olunaku olwaddako ne bampaka firimu bali bakayita combat killer nga action obwo mu kibira by then ezali trending nenkakola bulungi ako tekabamu bigambo bingi kawe nangamba you know what nja kwogera muko ne mama we kati awo nali mugumu nnyo nengenda nengamba mama ayagala sente mukama amwecho muleke mirembe mama ne mama yanfaako ne uyafiranga mazofuna omuzukulu so ekyaddirirawo mama simebe bayogera n'oyo omusajja kana lokola mama atanesibako nnyo achinjagazi zati nkugambe mama yali agala nnyo sente yali ategeere katata bye mugwa matu muwonge ako kali Kawempe anti mbonga okibagatako kimu banywi banjaga bayaye kale bebisera nga fe wonywa ka Coca-Cola kamala obekika kya kasoda konna ka soft drink kati ebisera ebyo oba nali moto ngajanja amatoke n'ennyama nga bagatadde mu supu nga supu mungi nga babigase kati nga binkolera kati ng'omusajja ngamba oyo Kawoya nja kuwanga omutwalo gumu olw'okubanze nali muto buli lunaku ate nga nkuba sineemeemu kati kumbe mama bamugambye gumu kitundu ettano za mama nenga mama tangamba kyokka mama kati mama natandika okunsotera sente zange ezo nga ekigenderwa kinzireyo nsome netukolaawo olw'okuba yalivaaka nenkikuba nnyo netufuna sente ewaka mwali abaana bameka bana lwakuba mukulu wange gwenzirako ate kasiru katonda biba mu family so nomulala yafa muto wange katuli babiri right now so basically ndooza byebyo katwalina neighbor nga yalina TV ku kyalo yali ya black and white so twalabirangayo omupiira football ezo oba gwe omwaka TV nga ziggalawo nga kwi nga zileta Kalabaz ziba blue green red ngolomanya abakulu bo bagaddewo kati mama ngagamba ne sente zitulise okufuna tuguleyo TV yetubeeremu kati mama TV ketwasikogula bakayita Sony in fact eringa souvenir yange je kali kana kati ate kakola kyekiri fane ka Centron ate kali ka bay yakagula emitwalo bajali 35 Sony zali za bay na kati la Sony kakadde kalambe actually nginamu nawe la Sony mizeje yange mani nokuba nayo nange sangambi mama ngeda yo some ngenze nchikubye senior 5 yange nchikubye 6 masomera ko kati akalimu kanate eno mubukedde akaliwa kali akalimu kati mama baba ekikulu mama abo yakukutanga nnyo n'oyo Kawoya kati olwokuba filimu zabangayo lwaggulu kati mama agamba nti ogenda okola togenda soma boarding nja kusoma dde ojja somanga dde ng'olweggulo tukimana amazzi
kati bato bange bali bato banakyo kati nze mugagga kati mama akyusa ne wakojja nvuddeyo nkomeddewo ddala awaka kuba kati nze nsinga taata ssente obadde nze yalo omusinga ssente taata bwabitendera naye yakkiriza nti omusinga ssente nga tandise okikkiriza ate obanga nze providinga buli kimu TV gye tulina yaffe nze nagigula kitegeere taata nava nako nagamba kola nenkikubaawo kati wayita ebbanga natandikire waliwo naddamu okukolaawo oba ahutyo nenzijako ekibuye nenkola oba myaka kati omaze senior 6 kati wali bwengenda mu vaaka kyanyanguyira nnyo kuba nasoma bulungi njoyinize nakawa ekigeddwa kyange nali nja kusoma business administration nembisoma bulungi nengenda olaba nga bakyali bange bensoma nabo bana batusookayo bo batugamba temuli kasente nga bogerageranya sente zenfuna eno nga nnyingi neera nga naye bwemala okusoma kati kyekiddako lwaki sibeerera ddala mu bino byendi walayi saagunoonya nako ogwa business saagunoonya nako tusobola ku administratinga mirimu gy'abantu ng'osobola okuba n'ogu so ebyaddako awo ngenda kujabulajabula ekyaddako awo nenkolirako ekibuye bwe nvaayo nenkolirako mu Ndeeba kati osibulayo mwaka ki emyaka sijibala nnyo saagisengeka bulungi naye kati olomala n'omutuuza n'omugaya kati nzize kibuye eno bosi wange no nine obaba buyita buzibu mu bbanga lyenkoledde bwe njawukana n'abantu ebintu gundi business bazimaze kyankalana so konavaawo nga si mu bubi naye nga business emaze kyankalana sente wakyali nga tebikyakola nga competition nga abantu bangi babiguze ebyuma by then twatukozesa bino biddeke binene bimanye bya cassette VHS ebiwe bityo kati abantu babigula wakanga babiina kati ebibanda byalinga bikola nnyo sente kubanga nga you cannot afford a TV ne deck nakati niko kachembuza mate kangako film ng'otuula wano nga wali olaba ng'okwata omuzinda abantu bakubeera mabega kati bakugoberanga driver kuba passenger babeera mabega kati gwe n'okikwatamu kati oyikyayogera ng'ovuunula ng'ovuunula kyayogedde yes obudde bwatuuka nenfuka star wekawempe ono bw'atadda musiraamu bali ate abamupazo bagiyapaalira nga banjagala no ye yali yakonvatinga nadda ate mu mirimu emirala naye yali akifunyemu kati kawoya nga abisa nate noono kati nga bamugamba oyo mwana afuna omutwalo gumusoba amulimba awo nno wenkitegera nti mama yali afunayo 5 kati omusajja we bamuyita basudde Badru basudde nangamba olwongeri nyama zo dikolerira Henrico nangamba tuyinza okuwa emitwalo 2 n'otukolera omutima nengamba what nga sibitegera nga nze mbadde nfuna mutwalo ko musajja nemugamba emitwalo 2 gitya ngamba yo bakuwagu mu kitundu wembuukira nsonga mama yanemerangako ono wayise ebbanga mama akubya akajja kati mama olw'okuba munange tolina kyoyinza mama nezigane mugane naye mama oli mugezi 5 zange ziri wananga kati otudde mu musaala gw'omutuufu nze 5 zinsigalamu kati ebwayise era ogenda kola gumu kitundu na switchingirawo nengenda ogenda eriwo 2 ne bambi oli simanyi ba video balala gye abajja twali batono mu Uganda nga tuli mungu banga basatu by then nga mpulira keke mumanyi keke the best jingo obanga yatandika kuba keke jingo yakolera wa keke nga yamusololeza ku muli yes jingo yali product ya keke ate obochoge obero omusiza nnyo wansi sikumusa wansi ganti yakolera kankugezesi kankugambe bwenti bobera n'ekibanda wetaaga akusololezako kati mu budde obokeke nga isita jingo nga yasoloza kati nga bomanyi ekajjansa waliwo abagagga bangi kati omusajja mbu yali wa taxi jingo naye abinyumiza nga bomanyi wano omusajja wa taxi angambye agenda kunteeka mu sente angulire ebyuma ngenda kudduka nze jingo okuvadda nga mukwano gwange era mu bavigi yasooka okuba kyaliwo ne mugamba ate olindaki mbwe eddogo lyali eyo jingo natandika okikuboka kana asinze keke naye olw'okuba keke yali yasooka mu muzannyo yali afunye sente nnyingi era nze mu bavigi yasingamu kati keke akyaliyo gyali jamunoonya ali kajjansaawo emyaka ne gyetoololaawo kuba nze njoyinyize bukedde 2011 kati wane wabeera ekibuye wakolawo kumala bbanga ki
emyaka naga siri mulungi mujo nenga wamala webba kuba bwe nabisenge kabijja kumbuzaabuza kati Henrico ekibuyewo wali okolirani ekibuye nali nkolera omusajja bali bamuyita mu C James so bobo manyi Hollywood eri ku Queensway ye nanyiniyo wala jiwulidde era mukole ennyo ndowooza sente yazijjamu ffe nga tumukolera bulungi let me tell you one thing firimu zaali mu sente ebiseera ebyo ebya tape ne kati bituuse mu zi flash simanyi CD DVD omulimu ne gufa ne YouTube tulabirako bya bwerere TV ziragira bwerere so people are not very interesting kale kibuyo vayo ddi okujoininga sava ate kibuyo okujoininga New Vision nava mu duka balita Sydney International twali tukolera ku Star Shoppers Arcade nga library bana basala ku Sydney musajja naye yampaza ate okuva kibuyo ate ye kati ojjo okuyingira New Vision okay New Vision inali mu Sydney International ebiseera ebyo New Vision yali eraga Pango Kasayo Pango Kasayo ina yali hit kakati nebera nnyo yakabira Junior yakola omulimu gwa bona bala Pango Kasayo batumidde abakazi abali balina embuto ebiseera ebyo bana batuma ba ina simanya nawuliranga abaana mu Angelo so kati nengamba ne bannaye Junior ono jafuna ate omulimu side eyo nedda ngenda kipambana nkera kumacha nga nkola application yanganjireta olwo omukazi ku reception yawe yali muzibu saa kwogera amanyage ne kati ye yetegedde kuba yansumbuwanga waliwo challenge mu bintu ebyo sijja kwogerera abavijje balala kuba nabo bali eyogerera abavijje abamumanyi twasoma n'ekirungi ffe audience gye tusinga okwagala be bantu abasoma era nze ngankola ku Sydney International nakola nga movies ezenjawulo kola ebina Nigeria biki nenga bana be Makerere bazikima kati yes niko Henrico wali amanyi naye kati Henrico kankubuze ne kati Bridget na mitala yasoma teyakola ku New Vision yakolerayo kati yomu kuyandi commandinga kubala amaka filimu zange bali bafani bange edda ani omulala omube manyi kati abakabi so ekiriwo challenge eriwo bana abatasoma ate obayinamu obuzibu nti bayinamu element bo bakyo kibali mbwongo boli yabate yasoma olwensonga y'oluzungu abayetaluulidde ne kati ekikuyamba kuyasoma yafunamu emirundi ebiri aba awulidde kino nawulira ne kino poza bamu kibayita waliwo kibayita okujubisa azin singa agi yafumba oluwombo nateekamu katungulu kyumu natateekamu obunzali natateekamu ki okay nago mushere oba luwombo ne ate gwe no spicing ebibi bajja gamba ne ate mere no restaurant yawo yesinga lwaki ingredients ezo nazo yongera so walo spicing ano you wanti ero yinzo siriza wakati ate uyinzo jubise nya ate no itawo so kwa ekintu ekyo kiri trick enyo neze mbadde ndowooza nti omuntu ono bomu olugero lwonna nokakasa nti mweruli kuba omanyi bati tulabamu ofune space ojogabire namba esimu ojotumiri olwensonga goba walabye muno banga sinema eno gigoba kana obuzibu environment mwe tukolera necha Henrico chogamba mugero kogera zino film nga tona bakutandika kujogera na kujiteka kompewo weke nyino soka nogirabamu nogitunulamu kati ngazi no series kuba series sobole kwata ngemyaka ena ate ogirabamu yonna kuba tewetaaga myaka ena nebo nga bagikuwa dogitandika otandika ko episodes nga 5 then nogenda mu Google nolaba storyline nomanya gye biri nobanga gomanje biraga kale notandika okwogera omalagira bawo nogikanya bulungi kanomanya wano wakati njatumirako abekanaba wano njatumira Bashemera Aisha jembera ne Aisha tumutumirako kale tumuleke mutumire wachitumuleke okay tumutumidde ko mutumira nnyo kati ndoza tebikyamunyumira mutumidde nnyo namumala mukala anyway tuddeyo wali kucho kusoma katika muze yiye jali omusajja tata jali tata kati abera Kamengo ne otuke Kamengo no ingire ye kyalo bakita Nsumba chogamba naye bakuzala Kamengo banzala Kawempe banzala Kawempe butyankala ne tata nengende wakojje magajo kata nkyogere ntasina Luganda lungi kasubete mwaye kwata matayi tata talina era bwe yakitegera kati kyali wange kuba nange buto kuba tata achazaala my dad yobakati ali 75 achazaala ninayo batoba bamuyita Fenekans
Mwami Muwonge tukutumiddeko nnyo. Mukubire kajjamba alaba. Tukutumiddeko nnyo Mwami Muwonge. Kati mama omugenzi mukama mwekimule ky'emirembe bali bamuyita Dera Kampololo. Mama wange Munnarwanda. Ne yafa mu 2002 awo wato. Mukama mwekimule ky'emirembe. Kati mzee waveeka webenga adde. Tata ng'akuze. Kuba tata yalinga atugamba abaana bange Kampala bwalemanga. Noweza emyaka 45 nga teweterezeza. Oterezanga mu kyalo. Kuba jjaja yali amaze forward ekyalo teri aliyo tata kyenkana yalina okugenda abeereyo. Ate oli kojja gye walobeera ye yalabe. Kojja yemwe we Maganjo. Era nakati akyali Maganjo. Anti Abaganda balina olugero olugamba nti no ebukojja banjagala nga mama wo ali. Amangu ddala nga mama wo afudde. Abanyaganda lebigambo bogera kali. Nolowooza mbuya kusa ebukojja tebasobola kwagala nga mama we yafa. Actually nze no mama wange tugenda ozuula mbuwe Rwanda. Banga bamaze okwawukana ne taata. Oba nakyo nkyogere. Tata yala kimanyi nti mama yali Munnarwanda era nga kimanyiddwa kubeera mama mu byotalo lwe Rwanda yabirimu ogwo mwaka gwadda kati mama tata engeri gye yali omuganda ngalaba tekijja kati bafunamu obuzi kubanga asobola tokwa nedda tekikyagasa tamwetaaga olwo kati nga mama naye ataddemu essappe kati ye wabbeeyi w'amaanyi era olutalo bwe lwaggwa mama n'agenda e Rwanda n'abeera wakabi balina bajjeno baani so ngabo manyi mama simonenya kubala so kati mama nga amaze okufa tata yatutte ngabo manya abasajja yatatenkanira afunayo mukyalo mulayo gwe gamba nti atuzalira abato bafe kuba nze ndaba kiyakola sinsobi nange mba nsobola okikola asigwe weka asajja bonna bakikola so sinenya tata sinenya mama so awo kyekyaddako mama ngutalo luwedde atandise ogaggawala mama yalwala obulwadde bw'abantu abakulu yalwala breast cancer nalwala pressure nalwala kyokka ekikwewuunyisa ebyo ebirwadde era abagagga batera obbirwala era kyatuya no tosobola birwala gwe Katonda takuwa buzibu bw'otasobola kwasaganya anyway nze experience gye nnina tulina wano obuluze anti kati waliwo n'endwadde ezireetebwa olw'okuba ogaggawadde kati gw'oli wano teweraliikirira waka otawone bwe lutandika tofaayo oba babbi eki kati age alina plasma ye ku kisenge yenna mweraliikirivu yeewunya programu eggwaddi awo kugamba awo pressure wezijira you get abaana bange bwenfiira wano abaana mbalekawo awo kyovolaba byebizibu byotasanga ng'okyali mwavu kale so ofuna ebizibu bingi bwofuna kasente so maama n'alwala naye nekituyamba nga cousin akola mu UN eye Rwanda kati cousin yasomera Makerere University kyatuyamba nnyo kuba yali amanyi oluzungu ne French kati eri kyamwanguyira ofuna omulimu natandika n'ovuga muzitambi muyita ziri ez'abakola kati taata nga mukazi nagamba lwaki temujja eno ngenda nkyala bane oli bana abantu b'e Rwanda banyumirwa ng'omulenzi alina ekikomera nze sirabanga bulamu nga buli eri oba lwakuba obweno sibunyumirwa nze e Rwanda ye muntu gwe muntu asobola okuba n'abakazi bana ate nga tebeebubira ngabona bali mu nyumba emu isooka as long as you have money ate Rwanda boggwa muwulira abasajja bakulawe batera kankunyumizeyo nekyotamanyi e Rwanda you can share a woman ate Rwanda boggwamu gw'omwavu tokkirizibwa kuba na mukazi mulungi ekyo si bwe kiri true experience kati kambuze ne bwe tukomawo wano mwavu kyalina omukazi omulungi nga Munnarwanda salawo mama yibayira bugoli muki nze vaako kali wetuuka eyo mba sinenyezebwa kuba nange nali siri mufumu kazi ngandiramu bwe kibeera gwe gwosongamu nze nina ssente gotwala kali ng'osobola ofuna omukazi nga ye omulimu gwe kwoleza ngoye ng'era naye mukazi wo afumba nga naye mukazi wo naye nga tebalwana ne kakutande sente ziggwewo kibi nnyo okwavuwalira e Rwanda waakiri wano Enrico sigamba kibi okwavuwalira e Rwanda kibi nnyo okuba ng'oli mwavu ne woba oli eno nga toli Rwanda twagala ebirungi nkugambye kati munnange nga mbeerayo eyo namalayo emyezi oba gyali ngenda
waliwo ogenda eyo lindako waliwo kyembadde neerabidde waliwo story ennungi ennyo ku maama oyo kati maama bwafa actually cousin gye namusangira nga yagaggawala kuba yagenda dda maama bwafa tugenda otuuke omanyi olumbe nga lulimu buli kimu lwabajenulo bamuzika Rwanda maama Antoma gye yafiira nga maama az'okudibuusa kati maama tugenda otuuke omutima nga tata yagamba ate yazike ebyo nga bwakyawagana tata atugamba mugende muzike maama wa so talina gazike eyo nga yamuzaalamu nenkwata baganda bange ebiseera byonna baali bakyaliwo ne bakwata naye nga nze abategeerera kuba jjukira nze wakolamu dda nalinamu ebibulumi bayire ne bagyalya nejatutwala mukubo kitwalinya najjagwa ziri ezifubutuka twagendera bagiyita batya agwadimanyi Henrico waliwo zino ezabakola ennyo nga munyonyi nga bonaga nti ngendedde mu high class oba mu first class first bwezito yebedduka byanjawulo ne services zanjawulo nga tutuuke eyo nga baasi naye nga zirimu ebika wajja gwani atagimanyi first class nga balina bwe bakiyita ng'ogibuukinga oyinza obaga njagala eno bweti etuuka mu ssaawa bweziti kyokitwalirawo eba first class munnange tugenda nomanyi otuuka waka mulumbe nga lwabagagga ne tugamba my god mama yakikuba nnyo bwati bajeno kati mama ne bweyagala mwakasente oluna Rwanda luno nduwulira ne simanyi ddwogera kati otuuka eri kojja yogera akagamba akanumi omutwe nakati seera kyovola asinza nakuddayo yagamba mbu simanyi abaana b'Abaganda baabo abaana b'Abagumbufu baana b'Abaganda kati nga batugeya mpulira kati kazini ono yejjukira yali amanyi Oluganda yali amanyi Oluzungu ne French kati anze bali nangamba omanyi Henry sajja bano bakambwe ate mbwa era n'Abanyarwanda balinamu ogw'omuze wayagala ku Muganda abayoneka baka akeeri newo muwasanga Munyarwanda abayo Omunyarwanda munne kituufu ekyo n'ekirala n'omukazi nga yasoma tayinza kubeerako nnyo nga tewasoma abeera ne kakyaliko baka dokita ensi bwetyo bweri tetusobola kiwakanya so tutuuka eyo kazi nangamba kambalage taata wamu omulala bannange nenga ate oli ate yeyala nga bw'omanyi kiteza maama teyamuddira tuuka nga batwalayo sister waffe omu yali azadde mwoli nga tanafuna taata katolo yingiddeyo otandise obulamu maama mazovaawo mama waavaokyuka maama bwafa namanya ekintu kimu omanyi ekiyinza okuyambako mu bulamu buno abwensi atefuna mukazi nalina ofuna girlfriend wange oyo yasooka waali mulamu nebulwakuba abakazi abagenda ebweru balinamu ebisiraani ate ndiko nkolayeko ekintu kimu buli mukyala wagenda bweru munawe olina omukisa gwebweru bweraba onjagalako ogenda kubanga kyagamba yayayo ng'alemereddwa kuba bwembalamu bwemba mpezeza kati bana nga bonna bagenda bweru Henrico my first cat bali mu internet ali London kona yafumbirwa mu Sweden taddanga owokubiri yagende Sweden sida amulaba naye kati wali omulala ono yagenda nadda ali Dubai so kati simanyi ne omulala wokuna Aisha italina buzibu tetunakyawagana kali botuli nene yali bweru yajali ekyanya gambye ekyo mukisa gonyonyo oguyina kale naye tenze nga sijirinya nanti nange gye kibalenge n'okubuuza tinaye omuganga teyeganga ate mmanyi simanyi nange kino kyongera kinonyerezaako kinonyerezaako kubanga eri abasawo abalanga naffe banenekubira omulanga mujje mundiiremu lwaki buli agoyagalako yagenda ebweru musobola okindiramu kuba tulina abalanga naffe ate bagamba bakabimu ate bakuyitako tebakunyega ne kati nekubidde omulanga kale bawulidde kati girlfriend ye ono gwe wali ofunye mumala bbanga kinga muli mwenna namala n'emyaka mingi 12 yazalya first born wange babeerawo bweyogerere first born wange ajanandabako bamwita Humphrey Muwonge ffe tukozesa nnyo erinnya lya Muwonge actually erinnya eryo saalyagala naye tosobola kuwakanya bakika ekigambo Muwonge omanyi Oluganda manyiko kitegeeza kyolowooza ng'oli bakuwonga ndaba nkirimu mpulira siryagala naye jjukira bakwita Muwonge owulira nga bagamba nti oba bakuwonga
olwakuba liri mu Buganda kati sina kyaddikolera kati gye tulonye kubakulira ku bikeebyo nga sandi kitegeeza kuwonga oluusi mu lubaali ndowooza ebyo nabyo naye saagala bigendamu anyway tukozesa nnyo muwonga ati afula omuwongo nkutumiddeko ne mami awo gyali bamuyita Hedwin Nakibuuka kati omukyala naye ng'omala omuta tukyakwatagana era oba omina omwana amina kusigala kukwatagana mama mwanange kati eyo time yonna nga mulimu kijjoka kalabye era okyali mu firimu zo firimu nasinza ziva heniko twakolako mulimu mulala gwonna ng'ogyeko firimu lwaki nandigukoze obeera olw'ensonga firimu kyali kikutte nina erinnya lyange buli omu amanyi kati ate nga era ne bwembalabalamu bye nasomerera sente tezirimu zenfuna naye ekiri mu Kawempe kuba buli munene ava Kawempe Kamiliyoni Kawempe Shimba Karungi Kawempe Henrico Kawempe Kawempe ava mu General Zamba bamu bangi Kawempe omanyi Kawempe twali bana bapambanyi bakadde baffe tebali bagagga kati ffe twakodiretinganga nnyo baseka jamani kati ab'emipiira nga tukwatagana nga bwobeera omugezi ku ssomero abalina talanta muweraba muba mwemanyi abatalanta n'abamagezi ag'ebitabo kati Shanks DVD yali asinzaako ebibiina 2 na Miryango College era ng'abeera eyo n'ayimba mu bina bino n'abatama noga omusajja ono ali faddi ekiraba Kamiri namekyali wange kuba Kamiri neiba wange olabye Kawempe nga kuloko nolambuka eyo sala kunyo kwogera bitongole biri kabanga kalango Samuel gye tufubutuka ne Kamiri kyobola nakati kyali wange nnyo so Kawempe has a talent so ndoza mukama mulungi okumanga naveeyo govirawo eyange Heniko bireke tuli ku bibyo leero okay katolo maze okuveeka omukyala maze okufunayo girlfriend ofunyeyo baby awo bulamu babukyuse baby babita anti kati bwofuna omukazi nga mutuufu kuba bwakuberewa myaka 14 ate mugenda kwebweru ne mutula ku mmeeza now you know what bulamu tebunyuma bulungi we cannot sustain the future in this country let me try my way out ng'omuntu omugezi omule kuba mama w'omwana wo bwabeera obulungi n'omwana we abeera bulungi of course atoba ne school fees olunsi sikwatayo omanje ekitegeeza omukazi okuyamba ku school fees w'omwana ennaku zino ate tokyenyumirizaamu si kirungi naye ate era si kirungi nnyo okuba n'omukazi nga gwe wamufiiriza ng'ate yandibadde n'emikisa gye mu maaso so my advice ku basajja abamu mukazi ono tomwetungako nnyo bwolaba nga alina ekitambula omubabi bagamba to know that the bad is yours you let it go when it comes back okumanya nti ekinyonyi kikyo kirika ne kigenda naye bwe kikomawo ekikulu kinyonyi ekyo kudda takalowooza wakayo basajja banno abakatogera bakazi baabwe okukola basajja bannange ekirungi omukazi kasito by the way kankyogere bulungi kino omukazi omugaso gwalina eri omusajja kumuzaalira era omukazi ne bwobeera n'emyaka 10 nga takuzaalidde mwana aba akusaze yensonga lwaki mwina kyakavumo kemutuvumo okamanyi omukazi okujjako wayambu anyize nnyo akuvuma kagamba aka mbwali tomalaako era olukagamba nogamba kirabika kalisuubula yali amalako kuba yamulina kiruma naye tewali kyakola ensi bwetyo butambula so mutuzaalire bambi tujja kubazaalira naye era ngena okuzaalira nawe oba olina kyokozeewo sikubagazala kituufu ekyo kituufu nnyo naye kati asajja atayagala bakyala baabwe kukola kyokka tayagala akole n'okumuwa tamuwa anti kati oba nkyogere nti akuba abasajja naffe sitetuli be bamu nze mba mmanyi omukazi bwonzaalira omwana nga nange nkola tujja securinga future ye ebeere ennungi ffe tuba tufunamu kubeera babeera bagamba omwana we nuliko wuuyo maama we ye gundi kituufu kyenvudde gamba nti omukazi waba takuzaalidde abakoze tewabeerawo connection toba na tayito ku ye era olukuvaako ate naddala nga tewamuwasa mpeta waawo tewamwanjula kati kuki kati nakubuuza kuki ne bwe mugenda mu kooti kuki kyekiraga so mutuyambe mutuzaalire nomulanga ago baguwulidde bajja bazaalira eniko kati hasso yo kyekinyusi kyetusinga okwagala hasso yange mbyogedde ng'ebyangu ebyo byokwogerera firimu naye gwe mulimu ogukyasinza obuzibu esooka mbyo nayo need to be with a talent translating movies you need to be with time
commitment kati ukolera company enene engezo tebajja kwagala repeat yo kuba ebiseera ebisinga okukola omulimu nga togwagala nga teguli ku mutima gwo era tosobola gukola nga woyina gukola anti kiwalu kijjamu bwe kiti bagamba Luganda luno lugamba lutya bagamba kyokozesa ennaku abakulaba bagayita maanyi waliwo emirimu gy'olabeeyo n'olowooza gundi omulimu gwagwagala ngolaba akozesa maanyi nenga Abaganda bagamba kyokozesa ennaku abakulaba bo bagayita maanyi sikulimba so n'ogwo omulimu oyinza okuba nga togwagala ne gusooka ne gujja nga mujjaako okulya ne gutandika okunyumira ato osobola okunyumirwa gye bujja ng'otandise ogufunamu naye tegutera funamu kusooka ogeza keberera avu yennyini osobola okujja obuzo olw'okuba olabyewo akawogo bino ne byongera okubeera obulungi okakano ogudde mu nsobi onzaalidde n'otandika n'okugamba eyo nga tukyakana ndi wano mu makalo abaana era basinga baliwo balwa abaana kati okiraba naye nga wali mu kujja mu kusooka kyekiba kyamuleeta kati n'emirimu natuuka nengwagala era kati ngwagala ate nfakisinza naguvaako era nenfuna sente zange mbanja kukola production house yange ndowooza olabye munda eyo ekiriyo naye ebiseera ebyo Henrico ng'oyogerera firimu bantu kibi watunuuliranga nogaa naye neegomba omuntu bwati olw'okuba tetwali bangi nali sinagwe neegomba ekyo wabeeranga ne musiraamu yekka kati kambuuza ekibuuzo tonambuuza Uganda ali mu bavi gye bameka singa wambuuziza ekyo kati kankikubuuza Uganda mali mu bavi gye bameka by then waliwo omusiraamu oyo ne wabeerawo keke ne wabeerawo ali bamuyitaani so yali abeerako amwokyeyo yali bamuyitaani Nyanjira bidate ISP awo yakajja oyo abo ISP agidde mbi Nigeria bayisi bagidde ISP bagiddawo mu 2005 bagiddawo nenda ino mukwano gwange nakati yali mulamba mutashawukani bijje munu na TV ali ku TV kwakola nawo manyisinza jo ne yakimanyi kutumiddeko shawukani li naona ne chiwa simubi mukwano gwange tukola naye manye biseera ebyo kubanza ebiseera natandika okulaba firimu nga tuwuliriza jingo nga bagiye jjajja waazo anti kati olina kyotamanyi nga bolaba abayimbi omala kuba hit bavi gye bambi gye bali eyo tebanakola mannya naye nga ffe tubeera twemanyi kuba tubeera nezi meeting nga tuweera n'ekikumi ngero olaba gye bali balungi naye nga tebanabotola kaji kuba kati bwe tugamba ISP yagira mu prison break si bwe kiri jingo nagira mu buteke bwabo obwakungufu kati bwavaawo nafuna taito eno gye tuli eno mu future katandika butandisi buli omu alina style omwajje anti era kati eno mu future yo yingirayo future is today kuba bw'ofiira wano kati already kati wantuli ku present gwegulo twabadde mu past kati bw'ofiira wano future ye bayaliwa leero kati weefu luno lunaku lwoyinawo so as I went over ntitwala Henrico oyingira otya New Vision kati nga ntandise okola company nene ojja otya okuyingira New Vision okay nga bwe nagambye nti nga maze ova ekibuye I was recommended ngeri gye nali maze ofuna erinnya nentandika okukola mu Sydney International olwo bitepo byali bikomye mu 2000 oba netukola Sydney International nenjikolera bulungi nakolanga ne Hitman omanyi musomesa kati ebiseera ebyo kwali okupanguka sayo nga junior yajoge naye Henrico nga wakayingira mu New Vision embeera yaleeta kuba company nene abakozi bangi ngenda kubulira gwanga ndowooza ogenda kimanya naye tutojja kyagala bulungi oza n'obutakikkiriza kati nga nzijukira nagambyeko nti twakolanga applications okujusaba omulimu kati ekirungi nga ompapula zange zizitowa bulungi kati nga bwendeetwa kati ebiseera ebyo bannange jingo ojjukira yaliyo ku Vision bayingira bo tebasaba mulimu bajja kipulo ne DJ Shiro kati fe mu kusaba omulimu waliwo omukazi ku reception sijja mwogera linnya yankalubiriza nnyo nga bwojjano anga amanyino ogamba naye naawe osabye emirundi mingi anti mumpe ate obuzibu bayina tebakubuulira bakuwadde ba tebakuwadde bakugamba tujja kukubi n'embeera ekaba nene akasimu gamanyi ogamba oba tekakoze nenkajjeo nenkakebera nengamba bakyali bange bipi ngako tulabe kiki naye
kati nga wayitawo weekend nga nentindiga geno nengenda omukazi nga ngamba ne mukulu twakubiddeko ku simu kati nga kinnumya omutwe kati temunankubira temungamba ate munkubira kati munange kati ebiseera ebyo nga natandikako nenkolerako ne HK obamanya abakola ebina Uganda nali camera person nga tukwata ebina Uganda era ffe twakola firimu gye bayita abakyala baagala ki enabe mu booluganda ne tukola endala baali bagiyita zaali nga 5 nakoleramu HK anti kati HK baali bacoordinating ne Seed International kati HK nga bomba yambako nga camera person then ambimanyi nange nina anti nakyenebuza nti obiyigadde kuba era nanje tuvudde oli muzisidi ebintu bino ebya movies biri related tuyinza kubanga osobola n'okwogera firimu anti tosobola kamera tebakisobola Henrico buba bugayaavu buba bugayaavu kati olwo gwe bayita oyo Hussein Kagolo ba HK yali mukwano gwa Ajat na Bukenya by then Ajat omanyi yali akulira Bukedde TV ebiseera ebyo kati nga sifunanga chance emulaba nenga ate Ajat bakolagana nnyo neki ne Hussein Kagolo kati waliwo embaga njukira liyo na muwongo Ajat ngenda mulaba kati nza kamera ali ku stand nkola zoom in ne musika bulungi ngende nsobola ogenda omulaba Ajat kanenzija ne mugamba Ajat gye baleko ali hambo bambi omukyalo omugane mu yanju lyanze ndiko bitinagamba what nangamba nga bulijjo tukunoonya owulira bwennyingireyo nga tukunoonya bulijjo twagala omuntu atuyambako ku mirimu biki mpulira n'amaloboozi ga nali nkola ne Nigeria nga bwe nagambe nali nkola variety ne mugamba nenga nzijeeyo Ajat nga nsabye emirimu eyo ninze amasimu nangamba owaani bulijjo nemugamba ku reception jankumande njatukolereyo sample tugirabemu nkakasabye ejja kuba nnungi kati mande nakeera bannange natambuzaawo nabigere nava ekasaa 10 nemubaide nali mbeera Kabowa nenkuutawo sikumpi awo nno kati lucky enough nasango yakola ku reception tannajja kati ate obuzibu kati ate nga ne Ajat netannajja kati ate tosobola kwesoga mu ofisi yamu kati ofisi ze yonna ozimanyi zonna nga zonna ali ku desk eno kati omutima gungamba ninye y'amadaala nkole nenga neerabira Ajat ate omusabe namba y'essimu nasonga ate oluntandisa omuti ate kiri kyangambye ekimala leta sample kalaba obunzamu nenkuta enfudula nenkomawo ate nenkomawo ate wa HK nemugamba nsaba ku namba ya Nabukenya ngenze kuba sinza mulaba nga sisobola wali yitawo natambula ku New Vision emirundi enatwana nagenda nenzira nkime namba n'okuddayo kati ntukawo banenga omukyala waali ono azigoba saamuganya nakomenda ate no bakamira gye baali batuula ku main reception eno wojjira nenkuba bukubi simu nengana Nabukenya nze ndiko biki nangamba kituufu simanyi mukazi oyo kye baamugamba kati nakeerewamu ng'omugezi nga maze okuba essimu ngenda okudda ng'omukazi munyiivu ku reception ogwe sijja kwogera limu nange nayitawo buyisi neninyamagamba gwamanyi oba onyiiganyiiga kati ebiseera ebyo twali tulaga baali balaga ina kati waliwo vije gwe bayita Maako mumanyi ngakolamu vije bayita Burden of Guilt yaliko ebyo ebiseera kati gundi oyo ayina gundi NGO Maka abeera on and off atajukira TV betaga consistency kati kolo yali obagenze mu America kati movie ino zanya betaga video omulala olwo Ajat ayina ategwa afunye nangamba semeyo olwo yali akola mu lupapulo manyi wesali kati Ajat nangamba gendo labe semeyo akoyo sidinya gendo zilabe mu yangu wa ozogerero ozirete ngamba Ajat yanzi filimu elimu episode 4 mu maaso sigirabangako netagosoka nenjirabako emabegako katono kati amanya gaba abasajja mazibu omwana bali bamuyita Lucretia nganze muyita Lukalia oli banaye nasanga challenge mbulamu buno sidinzirese mu kupapa okw'amaanyi oba baatuula ne bazitunu nendoza tebayina budde nga zirina okuzanya ne bazanya eyo episode n'enkya meeting netuula ebyo bimanyi oyo bamugyewa
asuma amanya amacha amanya abagogera atya tekisoboka ekyo nedda tasobola singa maka kwa maka bali commanded bali engabo omanyo omuntu bwati waliko abanene waggulu nedda TV janagwa kateja te omumanyi yalinga asalawo nagamba nedda Enrico mumuwa obudde tewali yali azze wano nga bamwagala amala kukola ne bamwagala kati tuba tukola filimu eno tugizeeyo emabega addemu ye abagitandika walayita ekibangawo ku New Vision ne bagizeeyo bakuba yatandika ajati yabagamba naga eddeyo ebadde abazira bamuzijjukira ne tugizaayo emabega nenta nenjikuba nga ngitegera bungi ngenda otuuka mu episode zange 7 nga bogamba nti bawaniko emikono bonna basobola ogiwanika kati magimalirizeeyo ngenda akola erinnya mpola kati bandeetera gye bayita Cast by the Sea oba yo wagira yaliyo Marioani omusajja Mexico mulungi ennyo n'enyuma nnyo ajati nakinkolera nampendala awo baali bagiyita Shiri ekiyindi ekyalimu omuzimu gukangana nekolera ddala nampa gondi nampa magitani awo akuva olumuntu kati niko badde manyi nti zino film zobereyogeredde badde manyi gwe weerondera n'ogamba eno kati ng'ovudde ku byabajingo kuba filimu za New Vision zetukola ne bwolaba ffe tukolera eyo za New Vision egulangule anti kati ezo zigulibwa mu kampuni eyo kyovalaba olumu zituggwako ne tulwawo nga tetunaleeta ogeza kati ng'ashoka teyaggwa ne olwa covid ono ninga tusuubira ogiza ekitegeeza nazo muzigula New Vision obuzigula erina gyezigulako bakama baazi ezigula ezo za buyindi kampuni gabona gamba nguze mu gundi kampuni bweti era bamanyi notuwaako episodes nga 2 sasulako ekitundu mpaka luduba malayo mpaka wegwayo kyovola abantu movie ezo ezaffe naddala ezange tosobola zisanga mu library toka teziri mu library gezaako tandikira ku Shiri kubanga Junior yaleta nnyo omuzannyo bwe yakola Pango Kasayo n'abeera n'omululu n'agitunda ajati ne kimuluma nnyo naga tekisoboka zibera kati abantu bazigula batate ne baziraba ku TV kiteza TV tejja kuba na audience omwami Yosebo nga kebatalabye eggulo ku TV yakabaguza ku street kwajati okuva ku yeraga akayekolera ensimbi kati okuva kola jati nagamba wadde oyina studio waka wadde oyina kimu ina kolera wano kuba mujja kubeera tempted kuba atera bwojiguza ku street kale ku TV mbanjagaza ate obuzibu bw'olina obulaba nja gikuwa bw'omala ogirabamu ogiwe boyfriend wagirabemu boyfriend wagiwe girlfriend bwe bityo sasa munaku nga nnya olugambo luba lumaze otuuka ku office kuba bagambe babakolewo tebalina nganda zaabwe so kati okwewala ebyo byonna okakola ne kabeerawo nenga ka kampuni nenga nawe wandikatunze ne munange newerekereza tekisoboka Enrico kampuni eno gimazeemu ebbanga ki nakamalamu kati emyaka 9 birungi ki byogirabiddemu n'ebibi bingi ebibi oba nabyo byonna ebibi tebyetaaga kwogerako kuba kale yogerage ku challenge gye tulina movies ezo kirizaganya nange nzibu okukola kwetaaga obudde nga nagambe wetaaga olabamu alejjukira studio batugamba tukozeseemu buli omwana nashedu kwakolera obudde bwo bwobusumagiriramu oliye bwajja tomubuulira kati ate editawo yabagamba wakaaliwa kiraba balina omutunulamu okitegeera so kati ate wetaagayo obudde nga olina okubayo ne waako omulala mu maaso wanaku nga 3 kitegeeza kati bwogenda ku Mande oba olina okuba ne waaka ng'akoma ku Lwakuna ku Mande n'ogattako n'akoma ku Mande wa wiiki ejja bwe kito bwe kirina otambula kyo tukikola oyinza ofiirwa oyinza olwala kati watyanga olwadde oba ogenda anti bw'oba olwadde anti oba walekayo ate bwe ziba ziweddeyo nga walekayo tugezeeyo nga ziweddeyo ne ziggwayo n'olwala okay ekyo kibuuzo ekyo kiba kirungi kati bakamba baffe ndowooza batukwatirwamu ekisa bakugamba nga munayina firimu gye yakola olina ofuna obudde naawe n'ogirabamuko noba ngo just in case nga alwadde omuli placinga neera toba tojja lwalira nnaku nnya omulimu oba okyakwagala ne bwoba togwagala kati oba walwala biki ebitawona
Enrico birungi kibi. Chovola bateri yo bijayinza kuba mukazi kuba toyinza kola maternity leave mu mulimu gwaffe. Ate jikolo. Kitufu. Ate bwe recordingire waka. Ebyo tebigulika obirabanga ebyokusala. Anyway, kibaawo osobola recordingira waka naye. Sirowooza mbu musobola obikola mmwe. Sigwa ubwo mulimu sigwa abakazi nnyo. Banji baba Shube tebagezaako Shube omumanyi. Shube yagezaako. Shube bamumpa mampa abawala bana nakazibo nasoma amawulire bampa nabo ne tufafagana naye nga tekingola batekisoboka oluzungu alumanyi nate natamwatamu oluganda ate nga n'oluganda alumanyi olwokuba confidence ye abatajiri alaba nga takisobola anabati kukyawuka ebirungi byenfunyemu nfunyemu sente emikwano egyebbeeyi okumanyika ennyo kuba kati sina ofisi ya muntu gyesinza kuyingira sikola appointment ngamba bugenze Enrico nze nzija eri basikali ne bamugamba muleka ayitewo TV zonna ready media houses zonna sina tamanyi sina gusimanyi yenyawo kitwala ki okubeera video omulungi nga buli omwaka enyumiriza mu banga buli magamba ono alina kyasinga kwoli actually okubeera video omulungi wetaaga okukola ennyo n'okusooka ng'olina n'okuba nobeweegomba naye nga n'olulimi lwogenda okuvunula olumanyi n'olulimi lwogenda okuzaamu wetaaga okukola ennyo tetulina nnyo ffe budde bwebaka boolaba ffe kuba waliwo etukali oyinza ogamba kati kino ekiro kandabemu bulabi enkyansiibe nga nkikola kanoba sebo wekanga okoze 24 hours buli lunaku ng'olinga atagenderedde ng'ate ozikoze ate nga kyekyetaagisa olumu oyinza ogamba kati kambeerewo ndabe zino ennaku 3 then ennaku 3 nkube kya wiiki so kyetaaga commitment ate kyetaaga n'okuba n'omuntu gwe kyetaagamu n'omukazi kuba tojja kwogerera mu kuwaano mbutuufu nga tolina idea bajja gamba I love you omera akasajja no kyovola abamu ffe tuwaana bakazi baffe ne muyomba munyombesa mbira kyovola ennaku zino singa oba weegendereza nze sikyali nnyo ku mikutu egyo gya social media nina omukazi ali crazy about that thing apostinga buli kimu kana osooka olaba comment nga zimenya omutima kakazi keeraga abikoze you get kati kino kikuyamba bw'oba ng'olina omwagalwa ebyomukwano oba bitegeera bulungi then okusoma obutabo wetaaga osoma obutabo ate n'okulaba movies kati waliwo movies zebatatandikirako tojja va gyova ng'oli mu kuyiga olabe okolera zi detective wetaaga okumanya amateeka wetaaga okumanya ezo zigundi za abbreviation za department za justice mu America biki so kati ezo tosoka zeerijjako osoka oyite ne wajingo wange eno okusabula obusabuzi butekerengera ekizimbe abisasi in fact ewaba to begin with sigambe mbujingo zino tasobola ne experience gyalina asobola owuliriza ate firimu tenyuma nnyo ng'enjala ekuluma wetaagamu akasente you need to concentrate wetaaga okuba walidde okuse abamu tunywamu kabbiya n'ogamba eno yo siri mu mudu ne kanyweyo kanayira kanyweyo akacupa ye nga mukama wange bw'atuulamu mu kulujingo ng'abadde akola otya buli kika kibeeraawo variety so it's not an addiction actually naye kugamba okwongeramu vibe wetaagamu ekyo kiringa gwalabyeyo MC amala gakwata kazinda alonga ddala obwongo bulamu oba omuyimbi kugamba ffe tukitwalanga wadde okola firimu wetwalanga abantu abakulaba wadde tobalaba kiringira nga nokola ku radio bwe kibeera gwekiteeka mbongo nti kati bampuliriza eri soka ne firimu bwerimanya ojogira naye abamanyi oluzungu bagirabye kati bwotawuliriza bulungi munnange ng'ate eriye yagirabye gaba mawulire so kyetaaga okuba nga firimu ogitegedde bulungi ng'omanyi bulungi oluzungu then n'obwagazi bwayo osobola ne bayinza banno kuba kati nze oluusi nkola nga MC ku mikolo naye abakupangisa bayinza okugamba Enrico leero tokyamuse ki ekibulamu tajja n'akuwa akatwalo nga yakulaba ng'ate nga naye bw'omanyi nga kale ng'oli mugayaavu ne kati oba ontegedde bulungi tekitegeeza mbu kati ntaddemu
ndika siche ngani neka stote kale onywa no boosting amuko kati nimu no kyagala ne bonaddo kwate no roza jajjawe yafate bikoze bitambula neka kabuze hebyo temunazi no film ne mukabanga fe twala bange binaje ne binne sijja kulimba abamu tukaba nadala ki story bwe kiba kinkwata kwatako okay manyi teba reality naye bo bazanyo obulamu bwange wakifumitiriza bakola obera mu booth eyo ngo face nsinga no kufesa nga sikola nsinga fesa nga ndabamu nate wano mu kukikuba mba manyi toni yange ebigambo ebyakyuka kati basagala babuusa so kati wano olabamu ne gakugwamu n'otandika okwogerera nga gakuweddemu nkwagalako kumanya Luganda Niko tuddeyo ko wano mu kusoma ogambye wali wakolera business admin ne bakulizaako ne bakugambe na ate kyakwatadda bangamba asasulawo kisuule nafuna diploma bwemala ofuna diploma bwebanga in fact mukwano gwange Ivan kati ali US yangamba nanga omulimu ogwo mpozi ng'oli mu nsi ndala otajja kuyita nnyo ku managinga business ze emirimu gyeno ogimanyi naawe egye Buganda bagisoma nnyo ne muba bangi ate nga mweno industry mwe tuli tetundaba kuwera bangi bamanyifu nnyo nga bwe nagambye mu kusooka so nalabanga ka diploma kambeeremu nze nenzira mu byange lwakuba nneyo kakosa akalala kensomamu ko akamawulire ngendayo waliwo byensoma ngera bwe nagambye ku kamera n'owakanamu obudde buba bumala kasita okiwa obudde buba bumala owalinga oli enaka wange osoma ani yali akuweerera eyisa nze nali neeweerera firimu zeera era firimu n'obusente bwa maama wange buli anti obwente bibirala tebyo byajja luvannyuma badde banyita obwente wane nekakamuzeho niko sente zo ze mwagabana ze mwatunda muntu mwazikolamu twali baana bato era kugula ngo yatoloza zinza kuba zalimekana edda twakwatanga ensenene netutunda kati ebiseera ng'ewaka muli akawunga neddodo balenga oyira likutuusi naye nga sizoni y'ensenene ng'ondabikirange wamu abaali abagagga ewaffe baali bagagga naye nga buli omu afa ku lulu kambadde nsama nenkubuzeewo ku kibuuzo obwedda ombuuzabuuza nnyo lwaki mu abakazi muyina opportunity nti gwe bobeera omulungi wamwe ne bobeera mwavu omusajja akupamba naye alina kuba mugagga nenze bw'ojja ewange nga ndiyala onjeregajerega musajja talina kyali akagambako nomukakozesa nnyo kalino kankubuulire nze nalayira era nkiddamu nga ndi mu kamera eno embeera gyenkulidde musige nafumbirwa musajja mwavu waliwo okubanga omwavu ng'olina obwongo obuzimba waliwo okubanga oli mwavu nga n'obwongo obwavu oye sijja mufu kuba sisuubira kudda mu mbeera gye nakuliramu ekyo kati alina obwongo obwavu yate oli awo oli mwavu n'okukola tosobola oyagala obeerawo ng'oyeza engalo kwegamba mba sikutegeera oli mwavu mu nsawo tolina mwadde 10 n'obwongo bwo bwavu toyiiya tolowooza oli awo obwongo bwa freezing oyo yebambi tetukola kale naye nga wofunayo akasente ojja kugula jini empya ogule omusonso obupya ogule ka perfume wena otambule ng'ozimba mu kkubo kati mbadde mbeera ne bwe mbeera ne ssente ojaga oyagala nnyumye obeera ne ssente kirungi era n'onyuma n'abaakuganye naye waliwo okunyuma te nga tolina mwadde anti okonye ku misonso n'enzigwamu amaanyi kuba nina kyali wange gwe mmanyi ayambala nnyo netaba na ssente ndowooza olaba kyenkugamba kikugasa ky'okwambala omusonso oba ne weyazika engoye nga tolina yadde 10 tekikola makulu soko zimba obwongo bwo ze Henrico nsobola okwagala omusajja atunda obutungulu ne sayagala ono gwensanze ng'ayambadde emisonso manyi lwaki kuba ono mumanyi mukakalukanyi mukozi manyi ssaawa yonna obutungulu ajja kubuvaako tufune bizinesi gwe kasita obalaba obwavu teri yali abwagadde tewali kabuzo nange akalala kennina Yesu yali mugagga yali mwavu nedda tusalewo mangu yali mugagga lwaki kubanga yali alina buli kimu ate yatonze buli kimu tunyonyola bulungi yali mugagga nti owaki yali mugagga sigamba nti yalina ssente nnyingi naye ebigagga obisinga yali abirina feza zaabu abantu kwegamba buli kimu ye designer wa buli kimu oyo aba mugagga kuba manyi lwaki obwongo bwe bwali butonze naye kembadde njagala ojjeyo keekano Yesu ono
waliwo Maria we yamuyira amafuta agawunya obulungi abaliwo ne bagamba yo omukazi ono ayonoonye sente nnyingi kyeka perfume eyo ndooza oba Yesu yajambala ebbanga lyonna kubanga era n'ekiraga mbu Yesu yali mugagga ekkanzu ye bagigamba olinga olugoye lwe batuuke ludduza nnyamu zzaala oba wakabi ndooza bye byange olinayo akatalekeka akateka gwoba okaŋŋamba mu byonna bye tunyumiza ng'olina keweerekerezaayo akatalekeka oba kekaliwa ndabanga bwe twayogedde bonna kale Henrico mujja naye neyokukola kituli kyali kikutuuseko n'ogamba bannange lwaki kibaddewo bwe kityo omukozi omu yatunyumiza nti yali ali ku booda nga adduka ajja kukola ku vision wiigi ye neebuukako obambi mukazi negweri n'ate n'asooka nayimiza booda ate n'addayo okugikima tiyasanga tebagirinye yagisangawo era n'agiyola n'agyabala n'adduka n'ajja ku mulimu n'akola nze buzibu ntera okusanga nze saagala nnyo kunkubirayo sente nja nnyo okunsasulira mu budde saagala ate ebyombo ate kuga engeri gye mba mbonyeebonye nnyo nja nnyo okunsasula nga 28 bwe taba weekend kammenya kyovola nakyusa ne banka manyi banka nga kagwayo ku olwo lwennyini ozimanyi kyovudde oseke Enrico Vanessa bwe yakalowoozo abavubuka bonna abaze bakwegomba n'abadde batakumanyi nga bawulira ddoboozi Henrico obeeka akalowoozo kobawo okay akalowoozo kembawa balabi bannaffe abalungi kubukedde kiri bwekiti nti emirimu gino abamu baginyooma ne bagamba gya kiyayi ne naffe tutya Katonda ne bwoba ofunye sente meka Katonda yalina okuba first priority era mbadde mbawa ku magezi ng'obadde oyagala obeere successful mu bulamu gwe wenyini n'okutya Katonda ofuneyo n'omukazi nga alina ku ddiini ng'atya Katonda kubanga tojja kusaba Katonda nga munna ate yali ku jjuuju biyinza obutakola kuba Katonda agamba alina obujja ataagala basinza bifaananyi so akalowoozo kange mutye Katonda temukole nnyo mbagala nnyo kale Henrico abeekana babuuzeko mu luli olulimi luli lwotera obatumira okay mpozi abekana aba bannange tubadde n'aba LD abatukuba ennyo emigo naye commissioner weno yaggyewo curfew era ne bwe mulaba wano tuli mu kukola kiro era ne bwe tunanyuka ku munana tewali buzibu mugende maaso n'okukola ennyo akalo kaffe bakanyooma tuli mu binnya abakulu bekikwatako mutukolere ekkubo ne tuswala eno endejje eno eri mu lufuka mwakolayo n'emmotoka zennyini ezaabo abatuleeta bambi banyiivu zoonooneka nga zijja eno kale bekikwatako mutukolere ekkubo kale namwe ababeera eno mukole nnyo Mukama ajja tuyamba obwavu tujja buwangula nze Henrico nga bulijjo mweraba